Minisita Vincent Bamulangaki Jianga, ebyokwerinda n'ensonga z'abaazirwanako, atongoza ekifo n'abangulirwa mu by'emikono, abatalina mwasirizi nga kiri ku kyalo Ntale Kalungu, nga kitumiddwa Uganda Eyenkya Development Group, nga kitandikiddwa eno ne Paul Muyingo ne Professor Mugumbya Ssenyonga. Uganda Eyenkya Development Project is officially launched. Alambuziddwa ebikolebwa wano kyokka Muyingo n'amusindira ennaku y'ebikozesebwa. Naye twesanze tutuyina obusobozi bwakiri omuyizi okumusomesa skills mu kompyuta ng'okugenda Microsoft Word, Excel n'okulaba nti obwasobola n'okusaakinga kuba kati bano abayizi be tusomesa nga abigala bwe tumusomesa basic ya kompyuta asobola okusaakinga yo fashion ez'enjawulo. Professor Mugumbya ayogedde ku bigenda mu maaso mu nsi omuli n'ebyuma ebikoleddwa okusanyawo obwetaavu bw'omuntu ku mulimu nga mingi emirimu kajja kwesiba byuma bino biroboti. Iyo omuzungu agenza atandika mpola yakola kompyuta obwongo bwe tebukyetaagisa kakati we tutuuse emirimu gyonna batandise giwa robot. Minisita Ssempijja akubiriza abantu okwettanira eby'emikono. Abasuubizi ensimbi obukadde busatu bongere okugula ebikozesebwa. Yeetagisa okufuna pulinta, yeetagisa okufuna gwe nga bona obuulami ekyuma ekikola dizayini z'oyogedde bwekityo bwe kiri. Ye minisita w'ebyobwegassi Aruna Kyeyune Kasolo agombodde abavubuka mu bitundu by'e Butambala bafuuse bangala obunani ne batuuka n'okusula emmere ku masiga. Naye n'obulwa kyoliisa abaana ayambalidde ne bannabyafuzi okumirira enteekateeka za gavumenti. Ozize entuula za paalamenti ekitegeeza tokola baakutuma kukola ekikusasuza kubeera mmemba wa paalamenti mu kiseera kino tokyali kubanga ozize olw'ensonga zo lwaki ogenda mu bbanka okugyayo musaala. Asinzidde wano n'atongoza enteekateeka enaayitibwamu okuzza emmere e Butambala nga basimba ensuku 10 ku buli muluka. Bwe tunaasanga luzise tolulabiridde ogende kugombolola tukuvunaane. Muyanja Sharifah asabye gavumenti okujja avuuka minisitule y'abakadde. Tusaba Pulezidenti Museveni londa omuvubuka oyo amanyi ebirumu abavubuka olw'ensonga tulina abavubuka abafe betukusindikira mu paalamenti. Embeera y'ensi yaffe erina kuyimira kuyimiramu. Rashida Nambo wa Central District y'e Butambala yeekokodde avuuka abanafuna bamulimirira empindi ku mabega. Amakubo akawundi akamu n'ekitundu ke nasaka olw'okuba balinamu ebyobufuzi bagamba nti nno ssente tezaakola kye zyali zirina kukola naye amakubo ge twakola wano mu ŋŋando gali amakubo nga mukaaga. Sennabuli abaagala ayina Edya Nalweso ebyokusaka eddeggulo erino.